okolere eggwanga lye n'ensi ye okubeera omwerufu ssaako n'okolera obwakabaka bwe byebigambo ebikozeddwa abakiise mu lukiiko lwa Buganda okunyola obulamu bw'omugenzi George Manja Nkanji. Olukiiko lusasukwiza kiteeso eky'okusima emirimu gy'omugenzi George Manja Nkanji. Olukiiko lusiimye nnyo nnyini ddala obuweereza bwa George Manja Nkanji obusukkulumye ennyo. Abaluganda n'emikwano nabagasa eddoboozi kuli abakiise ne basiima ebirungi omugenzi Nkanji gy'akoledde Buganda ne Uganda. Ba Katikkiro teyalekera awo kuba Katikkiro, ne butwali e Bungereza ye nga Katikkiro. Yatusomesa nnyo nti kolerera nnyo erinnya nga looya okusinga essente. Katikkiro Charles Peter Mayiga abulidde olukiiko ebimu ku byafaayo bya Manja Nkanji. Okuzza enjole ya Mutesa n'okumutereka mu masiro e Kasubi ate n'okumaliriza emikolo ku Mulangira Mutebi kwali kusomozebwa kunene nnyo eri Katikkiro Mayanja Nkanji. Jukira nti obwakabaka bwali buwere mu ssemateeka. Obwakabaka bwa Buganda tebuvangawoko kubanga central government okuva ku bazungu buli kiseera eyagala okubajjawo, naye kyatuwonya kwe kumanya nti obwakabaka bugira ki weebuli, n'okutuusa essaawa ya leero era ki weebuli, kuba ffe tubuteekawo era ffe tuba twagadde ffe tubwejjirawo. Mayiga atendereza omugenzi oluvumbu ayoleesa bwa Emmanuel Ssekabaka Edward Muteesa Mubwanganguse olubiri bwe lwalumbibwa mu 1996. Ssekabaka Muteesa okisiza omukono Mubwanganguse mu mbeera erowoozebwa nti ayinza okuba yaweebwa obutwa kwali kusoomoozebwa kunene nnyo eri Katikkiro Mayanja Nkanji. Katikkiro akutidde ne bannabyabufuzi abaggula n'ensangi zino okufuula Mayanja Nkanji ekyokulabirako. Okutuula n'okukkaanya n'akwawukanako endowoozo obaaki ndowooza mwetaaga inspiration from Joash Mayanja Nkanji. Abakungu okuva mu Bukama bwa Bunyoro ne Tooro n'obeetabye mu lukiiko yani batendereza obuweereza bwa Nkanji. Buganda has lost a cultural pillar but even other kingdoms and other cultural institutions in Uganda we have equally lost a pillar in the cultural sense. Fenga Bunyoro tijakulabira Mayanja Nkanji, Joshua Mayanja Nkanji kubanga yatuyamba nnyo busera ebyokuza ebintu byaffe. Nampala wa gavumenti Ruth Nankabirwa yatusiza obubaka okuva mu gavumenti abakiise mu lukiiko ne bannabya obufuzi n'abogedde ku mugenzi. Tuyize bingi ku mugenzi okutambulira mu bwerufu okulwanirira eggwanga lyaffe Uganda. Omwana wo bw'asomera obwereere era abasomedde bwereere kubanga Nkanji teyasomera bwereere era obulamu bwe tebuviiriddeemu awo bwereere. Mu kire ekyakeesezza olwaleero, Pulezidenti Yoweri Museveni yatuzeeko mu maka g'omugenzi Nkanji Ntinda okuwagiza ab'ennyumba. Museveni yayogedde ku buwagizi Nkanji bwe yamuwa ng'alwanyisa efuga ebbi mu Uganda. The historic contribution of these wazee, especially him. Of course, with him we worked for a long time as Minister of Finance, Minister of Planning, Minister of Education. Nkanji wa kuzikibwa enkya e Kanyogoga mu district ya Masaka. Ivan Chimuli Kigozi, NTV Akaongezi.